Ambala musizzaako nnyo bassebo ne bannyabo mwenna abangubirira naddala ku mukutu gwange ogwa YouTube, abangubirira ku WhatsApp n'emikutu emiranga TikTok gye bateeka zi video zange kubanze TikTok sitera nnyo okuteekako video naye ate ndabako nnyo video zange nga baziteekako. Kakati kino kyokero nga we nakibalaga mu ntandikwa tujjirira okukomeka naddala okubeera nti tukivumbula oba okukijjula. Simanyi njawulo ki eri wakati w'ebigambo ebyo naddala mu lulimi lw'ekyokero okuvumbula n'okujjula kuba ntera okulya ng'ababikozesa. Naye olengera oliko jjange kamyuka avumbula oba ajjula oba okujjula kwe kusooka kati awo simanyi banaayongera okuntangazaamu. Naye nga budde bwakumakya nga w'obulaba obudde bwo bwakumakya era olubaalo olulaba teruneeta bulungi ntegeeza eggulu mu lulimi Oluganda. Kale nno njagadde okujja wano okubeera nti nno ambalaga. Lwaki ndaga ebintu bino? Abasinga mu mmwe sibya ebintu bino kwegamba mwabimanya naye ate abalala sibya bulijjo. Kati abaana bangi nnyo bafumbisa amanda babaga nti ensawo y'amanda baagireese eryawo mu bbuuti y'emmotoka gijjeeyo yamanya bumanya nti oba amanda oba balanga malange oba bagakola mu ttaka bambi tebamanyi. Kati ate gw'oyinza ogasha ebyo n'abitulaga ewaffe ekaabwoka ebyo bye tukola. Eno vidiyo sigikoledde ggwe omwoki w'ekyokero oba omuvumbuzi w'amanda, ngikoledde abaana abali kuno n'abantu abali emitala w'amayanja n'abaana abali emitala w'amayanja abatamanyi nti amanda gano ge bafumbisa oba ge bayita chako mu lunyanyembe nti amanda gano baamala kugookya. Era nabateereddeyo vidiyo egamba nti onzise kabiri ng'amanda kuva muliro kudda muliro. Kakati wano wendi we bamala okugavumbula bagaziika. Bagaziika naye ng'ekigendererwa kino ekyokubeera nti nno bagaziika gabeere nga gawula oluvannyuma bagapakire bagateeke mu kutiya nga w'olaba gali nga w'olaba gali. Naye wano gukyabumbujjamu omuliro olw'ensonga bakedde nnyo bakola bakedde nnyo bali mu kukola bakedde nnyo bali mu kukola. Nabadde ndi wano omwami omu najja n'angamba nti azina ensawo z'amanda azeetaaga azeetaaga era ye yagambye zidde bali kubanga amanda gano magumu nnyo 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 amanda gano magumu magumu yage nti akansoke njeke ezanga tezinnaggwawo zeziri zeba ziri endala baazitutte tutte naye ziri baazibikidde wano simanyi lwaki bazibika simanyi lwaki bazibika naye nga ziri zo baazitutte. Njagala okwebaza omukulu munnabusiro munnabusiro yajjano n'agula amanda oba agatwala wa bannaye munnabusiro yangulako amanda mayitirivu obungi kyenkana akamoto kakalamba yakatwala munnabusiro oyo namugamba musajja gwe kumanyidde mu byalulimi Luganda naye ate amanda ogatwala wa? Munnabusiro yagula akamoto kakalamba akamanda. Kyokero kino kyali kinene naye geegondowoza agasigaddewo n'amalala gaagano ge bali mu kuvumbula. Kakati katuddeko ko wano sebo muganda wange abantu baagala okumanya wano oli mu kukola ki? Nnyonnyola eggwanga. Wano oli mu kuvumbula manda ate ogaziikako nze ndaba ebintu wano sibitegeera ogaziika ogajjayo ettaka lye ligawoza ettaka lye ligawoza ogajjula n'oyiwako ettaka n'omupima akadde n'okola ki nogenda ng'ogajjamu oluvannyuma n'otandika okulonda nga gawozi ogawamu akadde ng'omaze okugajjamu ttaka empewo negayitamu negaweweera nolaba nagakyaliko omuliro nomala okugazikiriza ddala nogazikira notandika okulonda n'otandika okulonda oteeka mu kutiya kakati nengera wano ebinyooka bino ate ebinyooka bino da mubikasuka eri mubisowolayo nga mubikasuka eri ebyebiti biba byafiseemu ebitayidde ebitayidde tebiina linnya lye mubiyita byebikonwa bannaaye tambula kulaba okudda ku nnyumya naye ekyokero kyo weekityo bwe kirabika okubeera naye ng'agaye nti wanaavumbula wana ate ali mukoza manda yasoose n'agaziika ate agaziikulayo. Kale nno bwe bityo ebiri bassebo ne bannyabo ekyokero kyaffe kye twatandika ekirabika okubeera nga kituuse ku nkomerero. Abaagala amanda gaagali agasigaddewo nagambye omukulu munnabusiro yagula kamoto kakalamba n'akatwala simanyi wajja akatwala oba musuubuzi w'amanda naye gano baagaguze tonga nti ndabyawe ensawo ndabyawe ensawo
oyo no mutabani wange naye atya kamera okufaako obufi akyali mu empewo budde bwakumacha kale tunaddamu tunaddamu nate mweraba.